Okay, ngatuchali ku lifestyle, mwebele nyoko wanga mtu kubenziwa si Emmanuel. Eddie Kenzo, ngacha agenda maso ni kawa FB, okuna bikanti aja politics mu chivuru che, cha Kenzo Festival, chibade chigendo kubeda onge na kuzumeza avidi munana, wadenga cha sune chimirizi buwa muko, olembeira ya coronavirus, edi mugwanga, ena kwa satu mobili walikuwa doze kuchidako, Eddie Kenzo avudeyo, na gamba, titagenda kukiriza, kumuliangu gwa festival. Tebagenda kukiriza muntu yedina ayambade, kakofira ka redi oba ka yero oba ka blue ne obusinga okutambula we wa redi ne yero that is a ka people power naka NRM teri agenda kukirizibwa kuyingira mu festival nga yamba de berets ezo the meter red berets oba yellow berets mukino ageza ko jo kugeza ko kusimulawo kiri ekyo politicizing ekyevulu kino necho geza ka aba people power bamulumiriza ate ekyevulu NRM yakiteeka mu sente kati mumbere yokubanga yagala jemu ebyofuzi mu kivulu kye kino echa Kenzo Festival Kenzo agezaako nyo okubanga ateekawo guidelines n'amateeka bagamba tebagenda kukiriza muntu yenna agezaako kubanga ayingira ekifo kino n'embeera aga nti wakale eno oba wakale jjukira music industry ya Uganda yeetikibwa nnyo ebyofuzi essaawa zino bye byawamba buli kimu ebyofuzi byatwala buli embeera yonna eri mu ggwanga buli kintu kyonna kitambulira ku byobufuzi n'abayimbi bonna ensonga zonna buli kimu bakitadde ku byobufuzi so Kenzo yomu kwa affected with that because mkusoka abantu bali balowooza nti wa red color ne oluvanyuma munnange kyazuuka nga si wa red ate nga si wa yellow nga bwagamba wadde aba red bagamba yabali yamu olukwe yabavamba mulumiriza ebigambo bingi nnyo bamutabukira kai that is the situation again amaaso ku omukulu Eddie Kenzo oba Eddie Samsuza bati wali yagambye ne management ya oluba events ne ba batini beta bafabu naye lugendo to accept omuntu yenna ajja mu festival that is coronavirus wanaba weddeo nga festival community lagenda kudamu kukirizibwa kujja ku festival eno ngo yamba da kofira ka either red oba yellow ojja kujanga boli because bageza kujja kintu kino mu politics Kenzo ageza ko nyo kuwa kanyembera ndi ekivulu kino de chiti sponsored by NRM era watu wagamba because anabadde akisibye onyo ti NRM era demo center NRM era demo center atenga bachikuba nyo ku YouTube ku internet kuno ne ku social media bachikubye nyo kivulu kyo musajja okulaika ndi bachiteka kutaka na ye finally kati kusabira chiku cha wena chibe successful obati mumbera chaba mumbera chi let's pray for you coronavirus wali bagenze ate shongezemo okutambula ojikube ebere nungi ebere yanjalo so mujja politics explanation tu nekuli wali ku Facebook live yabagamba mtaje politics music agenda kufa and this is the fact music wa Uganda yeno lesera politics wali ofuzi ene simbo jokola mu video era gachi mchanjalo ene dress ene ate ajoteka ko abantu bebuzo yambade yacho chitegera so scenarios sinyawe de nakatono nendo za chino chava ku Bobby Wine kujambia bufuzi na atekao amanyi kusaidi yeri ne President Museveni na sigaze cheno kati nga ule maino okunonya wadja wagira Bobby wagira gundi uchiteke ide kati sobo dasa lao na usigara wa nene nse kusesovirwa akabidi ya wabitu sobe denafi ne anyway mwewele tugo bidia ku lifestyle.